Kale, ona wasinzira okubeera ng'otulaba nkwaniza olunaku olwaleero okubuuza nti wasuze otya, afunye okusoomozebwa okw'enjawulo, ofiiriddwa olwaziza n'okusoomozebwa okulala nkusaasidde, asootuka ku buwanguzi nkiyozaayoza, nze Matiya Sekanjako, nnyina Benedicto Kiwanuka galiko, onna DP, benibuuza abantu. Tubalamusizzaako nnyo bassebo ne bannyabo mwenna abatuwuliriza era abagoberera omukutu gwaffe guno gwa MS Media. Tubasaasira ebizibu byonna bye muyitamu mu ggwanga muno, naddala abantu baffe bangi abali mu makomera oluusi nga tebalina misango naye nga tebanaba kufuna mukisa guwulirwa oba nakubawa bbeiro, ate n'abo abatuuse ku birungi nabo tubayozaayoza. Erinnya nga bwe muliwulidde, nze Kiwanuka Benedicto galiko muna Democratic Party era aliwo mu kutereeza ekibiina ekyo ekya Democratic Party. Tweyanza nnyo. Kati njala tufune updates ku musango wakati wo ne DP. Emisango egyo jakunyongeza eddoboozi. Emisango egyo gikyagenda mu maaso, ng'omusango ogwo guli wa Dr. Douglas Sengiza twaliyo wiiki ewedde, kya mukisa mubi teyaliiwo nga yagenze mu workshop ng'eggwa ku olwo. Kati omusango ogwo ne bagwongezaayo paka mu wiiki eno lwe tujja okuba nga tuddayo era tuwulire ki kyanaaba tukola ki kyanaaba atugamba. Naye omusango ogwo tetwetaaga gwogerako nnyo olw'ensonga nti guli mu kkooti, naye twetaaga twogere ku musango guli oguli mu Court of Appeal, ate mpozi ne ruling yaweebwa Justice Philip Odochi nti omulamuzi oyo ng'amaze okuwa ruling eyo, nze ng'omuntu nali mumativu ku kyali kyavaamu bwe nasoma ekitegeera nti omulamuzi yaddikiryalinga nti process yonna yaleeta Honorable Norbert Mao yali irigo. Mu mateeka kasaba ddikiryalinga ekintu illegality kitegeeza tekiriiwo mu mateeka. Kati bwe kiba tekiriiwo mu mateeka, gwe ne bw'oyagala okukola ekitya ne bw'olondayo akantu nti kaali badde kalungi kaba tekakyakola kitekakyakola makulu. Era tulina principle egamba nti where there is illegality it overturns everything. Kakiba tekikola ki tekiba tekiriiwo. Naye yo deputy yali mativu ng'eyita mu council Semuyaba Justin ne bagenda mu Court of Appeal. Naye bagenda mu Court of Appeal baagaana okugoberera amateeka ga Court of Appeal kubanga rule number 76 ne 78 ekuwa obudde bw'olina okuteekerayo mu apiiru ate n'okusaavinga abo bw'obatumatidde oba olina obakola ki kye bataakola. Kaakati bo kye baakola ate bo ne bamenya etteeka lirya 53 rule number 53 erya Court of Appeal section 2 ne batuuza court expert court. Omulamuzi expert court kitegeeza omulamuzi atudde omu nga kati nga bwe tuli wano gwe nga bana bawabidde gwe Matiya kati nze ne bawuliriza nze kanga gwe toliiwo nga gwe toliiwo kati kyekyakolebwa kati mu Court of Appeal tekikkirizibwa. Abantu bonna balina okukola ki ne bwe gibeera mu lower courts wonna abantu bombi balina okubeerawo ne bawulirizibwa ne bakakasa nti gwe kyoyogerako kituufu nange oba kyenjogerako kituufu oba kikyamu n'ekyo tekyakola ki tekyakolebwa. Ekirala ekyali mu ekyo nti kooti yali eshedolinze ennaku z'omwezi 28 kooti bagiryaninga ne bagizza emabega ekitakkirizibwa era mu mateeka olw'ensonga nti kooti tedda mabega, kooti egenda mu maaso. Kaakati ne batuuza kooti nga 21 ate nga twali tulina okubeerayo nga 28. Kaakati ebyo nze bye nakyalenjinga tebambuulira ate nga guli mu application mbagita 1058. Kati ku lunaku olwo omulamuzi oyo gwe bagamba Justice Monica Mugenyi yaleeta application 2, yaleeta substitute service ne court leave n'abikola omulundi gumu era ekitakkirizibwa mu mateeka. Bano bajja na bajja ekimu kye kirina okusooka nti olina kusooka okufuna court leave then olyoka applyinga for substitute service. Kale ekyo tekyakolebwa. Naye kati ebyo nze bye challenge nga bye biri mu Court of Appeal. Kati bo mu Court of Appeal tebalinayo musango. Omusango guliyo gwange guliyo 005 of 2020 funze nga ngamba ebyo ebintu bive ku court record kubanga bw'oteekayo ebintu n'obiteeka oyagala bifosa ku court record nga tebigoberedde mateeka biba tebiyinza kukola. Kakati bwe twaliyo ngenda kuz'omwezi 5 omwezi ogwa November
omulamuzi nakkiriza nti ebintu byonna byonna twabisaabu miitinga byakola ki byatuuka. Kakati n'agamba bajja biwulira nga 11 February naye mwekyo ate n'awunzika ng'agamba tugende mu mediation. Mediation muteseganye? Tuteesaganye ne DP. Kale kitasoboka ate kwegamba. Kati ani agana mediation gwe? Nze sigana mediation. Naye nga before mediation tennabaawo waliwo ebintu bye tulina okutunuulira. Ekisooka omulamuzi ono Justice Philip Odochi mu ruling eno yadikiriyalinga okulondebwa kwa Honorable Robert Mao ne banne ng'agamba kwali irigo. Ya Odochi yeyo kwali irigo kati era mu paragraph 41 page 41 paragraph 41 endoze eringa ku yeyo yennyini kakati mu paragraph eyo akulaga nti the applicant pleaded in the notice of motion that the respondent announced members on a prepared list of office bearers, including that of the Secretary General, in his affidavit in support of the application. He deponed that the Electoral Commission gibagambye kulemberwa DP Electoral Commission chairperson announced members who had not participated in the election processes, including Gerard Siranda as the respondent's office bearers. The respondent did not rebut this averment. The respondent is that presumed to have been accepted the facts. I therefore find that the applicant proved that the applicant did not, the respondent did not conduct the elections in accordance with the party constitution, therefore acted illegally. Kati bwamala okudikiriyalinga nti ekintu kiri irigo mu mateeka ekintu ekiri irigo kiba nalandi bwe tekiriiwo gwe ne bw'oyagala okiteekawo tekiriiwo. Kaakati omulamuzi Justice Geoffrey Kiryabwire bw'atugamba tugende mu mediation nga Kanso Ssemuyaba bwe yamusaba tosobola genda mu mediation nga bamaze okudikiriyalinga irigo ate ofuna otya compromise compromisinga n'ekintu ekitaliiwo. Omulamuzi ye lwaki ayogera ekyo nga naye akimanyi nti kino baki tanaba kusoma ruling eno osobola okujja mu musango nga tonaba kusoma ruling ewedde asobola okusoma n'ateetegereza n'ateetegereza kubanga abeera ne fayiro nnyingi. Kati bwekyo bw'aba abadde ne fayiro nnyingi aba teyeetegereza naye kati bw'anaagiddamu oba nga tugenze wali ku mediation process ng'eba etandise tujja kimulaga tumugambe nti olaba nti bwe baba nga toyinza compromisinga illegality ogambe nti ate otegeregane kubanga tikinajja kitya kati olaba bwemugenda mu mediation mu kwogerezeganya omuntu naye abeerako kyakuggyako naawe n'obaako ky'omuggyeko. Kati senga ajja n'agamba nti nze kyenjagala nti mu mediation eno nti njagala Honorable Gerard Siranda asigale nga Secretary General ne Dr. Mayambala asigale nga chairman. Jjukira oli yakugamba omulamuzi Philip Odochi bano tebaalondebwa era baaliwo mu bumenyi bw'amateeka baasoma nsome. Kati buli meeting gyayita ffe tudduka mu kooti kubanga takkirizibwa kukola ki era gwe guliyo kubanga teyalondebwa mu mateeka nga Secretary General kyekimu ne kiyama n'azikubiriza naye talina zikola ki zikubiriza Mayambala Dr. Mayambala. Kaakati buli lwogenda mu compromise tosobola compromisinga na illegality. Ekyo ekyalengi egy'okubeera eri ekitongole ekiramuzi gwe banaaba batuwadde na abita. Ekyokubiri kwekyo bw'ogamba nti tugenda mu mediation tugenda kwogera ne baani bali omulamuzi be yagamba nti tebaalondebwa abavoola ssemateeka w'ekibiina. Kati ebyo ebintu byetuna kyenavudde okugamba ku mulundi guli before nga tetunnabagira tulina okugenda okubeera inido court ne tuleyizinga ensonga zino ne tumala okuvaayo nga tukanyiza nti zitambula zitya mu mateeka then tuka tugenda mu mediation. Ekyokubiri kwekyo
waliwo kiri ekya Justice Monica Mugenyi. Bano bagamba Justice Monica Mugenyi yatuula. Ate nze ngamba bw'aba yatuula yamenya mateeka. Nga 21 nga twalina kutuula 28 naawa expert judgment, expert order ne expert proceedings ate nga tebirina application kubanga application eyo oli Worship Susan yali yagiwulidde nga 15 November. Kati kiba kitegeeza nti ekintu scenario ebeera bwetyo eba naye erina okujja ku board tugambe nti bino ebyakolebwa kituufu omulamuzi ono yabikola nti ye bw'aba yabikola lwaki teyabisayiningira, lwaki tebiriko court seal, lwaki tebiriko court seal teriiko era kishushu papula nga bw'okiraba bwe kiti omulamuzi ye nga ye akkiriza nti yatuuza court ate oyina waayogera kubanga tulaba waaliwo obuzibu bwe twafuna bwe bamulonda mu kaseera ako bwe bamulondera n'empeereza Oweekitiibwa Mathias Mpuuga ne Honorable Sewungu nembaweereza proceedings bintu byonna nga bwe byali ng'agenda mu vetting committee mu parliament naye tebakyogerako. Okitegeera n'okutuusa kati tebambuuliranga nti omulamuzi baamubuuza kubanga nali njagala bo babuuza omulamuzi ono ddala kino kituufu kyewakola kyekyo. Empuuga atuulayo mu ali ku vetting committee ne Oweekitiibwa Mpuuga ne Honorable Sewungu gyali be bavetinga. Kakati nze kinali njagala bo bamumbuulize kubanga nze situulayo naye ekyo tebakikola ki simanyi n'okutuusa kati tebampanga ki ansa naye era omukisa gukyaliwo kubanga katukyagenda ku mediation erejja kubeera point namba 2 nga tunabagenda mu kwogerezeganya tulabe nti ddala kituufu bw'aba yakikola lwaki teyasayininga, ekyokubiri lwaki tekuliko court seal, ekyokusatu bw'aba yakikola asobola okutambuza application 2 ku lunaku lumu mu ssaawa y'emu ate nga tewaliwo application number kubanga eri twali tugiwulidde ffenna ate n'agikola byonna bye tulina ocompromisinga then tulyoke tugende mu mediation kubanga obuzibu bujja kubeerawo ennyo era kyova olaba nti paati eyange ejja kubeerako bannamateeka ate abalala bangi olw'ensonga ekintu kye bayita illegality tolina buyinza kikompromisinga. Ekyo kintu kizibu nnyo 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 kubanga oli aba amaze okugamba gwe toliiwo wamenya kwegamba wakola buli kimu kyonna ekikyamu n'ovula ne ssemateeka w'ekibiina ono. Kaakati ekyo kyekiri awo. Kaakati omusango tujja kuwulira guno oguli ewa Dr. Douglas Ssengiza ebinaba bikoze eki ebivudde mu lwako ekirungi kiri mu kooti ate ffe tugamba contempt ekitegeeza nti ovodde ebiragiro byaki byoli by'omulamuzi ebyabulamuzi byeyakola kibiyawa ebyo tujja kuwulira ebinaba bikoze eki ebinaba bivuddeyo. Kati ye stage gye tulimu ku nsonga yaki y'emisango naye emisango egyo kizibu kye tulina nti ate yalibadde apromotinga justice Honorable Norbert Mao ate yeetaba mu kuleeta injustice oba okuvoola ebiragiro by'abalamuzi n'okumenya ate amateeka. Kyekizibu kye tulina kubanga olaba na kino kyennyini akimanyi tetusobola kgenda mu mediation kubanga ye munnamateeka yakulira minisitule y'amateeka ogenda compromising otya illegality mugende mu mediation mujogera mutya bigamba biringa ebintu bw'ogamba nti omwana yakubye kitaawe oba omuggo emiggo then abagamba tugende ku compromise naye kati omwana mwali ne taata mwali kakati omwana ne bwe yeetonda asobola okujjawo kiri nga yakubye kitaawe emiggo kibate kisobola kukola ki kibate yakoze anti bwe baba bamusonyiye kitegeeza baba balina okuwandiika ebiwandiiko okitegeera n'okukola kale emikolo nga bwe gyali badde girina okubeera nga wano mu Buganda okujjawo kiri. Kati kyembadde njagala ekyo twogerewo katono nnyo ku musango ogwo ndowooza ebisinga tujja kudda wano nga tumaze okulaba ebinaba bivudde mu kooti. Ani akufaaninga kuba kati okumala kumpi emyaka 4 omuntu omu ojojo bya kibiina kya DP ate ojojo bya oyogera bigambo ku mikutu naye oli mateeka bannamateeka bokolagana nabo baba beetaaga ssente oli wekka gwe ng'omuntu. Kati ensonga eyo erimu ebintu bibiri. Olubereberye nali ntambuza omusango ogwo nzekka nga nze mmanyi amakubo g'empitamu ne bye nayitamu okufuna ssente ezo paka omulamuzi oli Justice Philip Odochi bwe yatuwa ruling eyo gyeno gye yatuwa kati nze yanvaako tekyali yange
Kadene nnyo. Before nga tebana batu walulinga eno. Wafunayo ko ku bafanda abakuwa kasente okutambuza omusango. Ayo nze mmanyi bwe natambuzanga omusango. Nze mmanyi bwe natambuzanga ki omusango kubanga nali ebiseera ebyo omulamuzi yali agulu bali bamita Justice Mike Erubu. Era kati awo nali ngantwala bannamateeka. Naye Justice Mike Erubu bamukyusa ne bata Justice Philip Odochi nga sente zinkeeye kati awo nze nenkyekwatiramu. Era ye Justice Philip Odochi yeti ate tiyalaba ku balooya. Yeti yabalabako wabula balooya abo nasigala bakola twina zituyita written submissions nga bali n'okgendayo ne babiwandiika nze nengera n'ebyajuinga. Balooya basobola okuwandiika. Yani kati olwo kisinziira ku ssente nti kubanga kati ssente zino z'osasula eno mu preparation ate zibanja ofune z'ogenda wali mu argument ng'ate bino ebintu nze mbimanyi nnyo. Nze mbadde mu mateeka omugenzi Basajja Maalu Kayondo twalinga naye kati omugenzi Mpungu waliwo lyazaaliwe waffe emukono bamwita Pius Kawere munnamateeka w'amaanyi nnyo kati abo tubadde nabo kati bwe tumala okufuna lulinga eno ng'eri mu feva yaffe kakati abantu bangi nnyo ne baneegattako era ne batambuza omusango abaka ba palamenti n'abantu ba individual kale sinza bamenya wano naye nga gye bali batambuza omusango guno nga bwe guba gulina okukola ki of course nange era gundi biri ebirala era nabo mbayitamu ne bajja ne tukola ki ne tuyimirizaawo omusango ogwo bwe kito bwe kiri kakati nsaba tugende ku kintu kye twalikako nga tetunaba kugenda mu kooti kyekintu ekibiina ky'ebyobufuzi jatugendaawo ekisooka tufuna okusomoozebwa naddala nga tuyingira akalulu kati tuli mu 2024 ojja kulaba abasajja n'abakazi nga balipira ebibiina by'obufuzi bye batalinaamu bye batamanyi lwaki byatandika bye batamanyi mulamwa gwabyo olwasoma nti baagala kkadi natusooka wano memba w'ekibiina alina kubeera atya twaliyise memba w'ekibiina omwawule ne faani omwawule ne weruwisha akati memba w'ekibiina ateekeddwa okuba ekibiina kibeera ne branches kibeera ne branch ne sub branch naddala kati kagegereze ku kya Democratic Party branch yaffe etandikira ku district kati bw'ovaawo n'ogenda neekoma ku constituency eyo ye branch kati okuva ku constituency kugombolola ne kumuluka ebeera sub branch kakati oyo memba w'ekibiina oba ayagala okuyingira mu kibiina atandikira ku sub branch eyo nemusindika ku branch oba ku branch ya district oba ya constituency oba bonga bwe babakikoze ne bamuwandiika era ne bamuguza kaadi ne bamuyingiza mu bitabo kati wano mukumukuza kaadi olwo ebibiina byendabanga olwayo 12,000 ne bakuwa kaadi process ebanfu tosobola kugenda kaadi zitundibwa nga atunda kabalagala ku lugulu kubanga bw'oba ogula n'afuna kaadi si bwe kibeera kaadi y'ekibiina ky'ebyobufuzi ogenda ku branch yo nga bwe ŋŋambye ku sub branch kubanga branch ebeera nneneko ebeera nnene ddala n'ogenda ku sub branch chairman oyo naddala ow'ekyalo n'agamba Matiya mutuuze wange era memba wange ow'ekibiina oba ayagala kuyingira mu kibiina kyange ne bakuwandiika mu bitabo ne bakuwa ssemateeka w'ekibiina ne bamukulaga kubanga oyinza okuba nga tolina ssente zimukola ki zimugula ne bakubuulira ebigendererwa by'ekibiina deni bw'omala okuyita mu process ne bakuwandiika ne bakuweereza ku branch bafuna kaadi bwe bamala okuwandiika bwe bakukakasa ng'obitegedde bakuwandiika ne bakuguza kaadi kati ofuuse memba naye kati mu Democratic Party bw'ofuuka kati memba omwaka ogujja tovuganya Kadugamente bwenfuka memba mukuno omwaka kaliwe 2025 2026 deputy mpaka kadi kuvuganya ku kati ekiriwo kibeera nti ekifo bw'oba ogenda ku bifo bino ebya Secretary General oteekeddwa okuba ng'oli mu kibiina active member okumala emyaka emeka 3 so kati ongamba osobola okuvuganya mu constituency wakubwa kansala naye okuvuganya mu bifo munda mu DP byonna tosobola unless olukiiko luno nga bwolaba balutegese kati olaba wano tulina district branch tulina constituency branch tulina sub constituency branch tulina parish branch ozitegeera kati zino branch zino zonna zibeera ne delegates conference yazo zibeera n'olukiiko oluzikulembera zibeera ne amateeka gaazo
gana ag'ekibiina kakati bw'ojjanga bakulaga naye basobola okugamba nti bwe kibanga omusajja oyo Matiya ayagala kwesimbawo ate ekifo kyagala okwesimbawo omusajja ali influential kati bano batuula bw'abeera constituency ne baweereza district yo esobola okuwagamba nti omuntu oyo mumukole ki mumuwe kasita mbanga mumukkiriza eri ewammwe so si bw'oli kuba muleeta buleetezi n'abamuteerawo kati bwe mumala okukkiriziganya nga mumuweereza ababasingako kati bw'abanga agenda ku bubaka bwa parliament district etuula bw'etuula neekolagana ne National Executive Committee neegamba nti omuntu ono newankubadde yakayingira mu kibiina twetaaga tumuwe atukwatire kaadi kati olaba ng'omugenzi Abu Mayanja yakwata kaadi y'ekibiina kya Democratic Party mu 8 eri ebusujju kati kitegeeza bali ab'ebusujju bwe baali bamwagala ngera baagala abakiikirire naye nga bo tebasobola kusalawo kati bo ne bagira nga bayita mu branch zino ne bamuleeta eno ku National Executive Committee yali ekulibwa Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere ne bagamba agende n'omulala bamuyita Position Timulema yave kaliisize ewaabwe ekyotera n'agenda akiikire ewaffe ekyaggwe saidi z'ebuvume eyo n'akiika kati eyo yenkola yokola ki bwekyo bwekibeera so si ggwe kusinzira eyo n'okola ki n'oteekayo kati ekibiina ky'ebyobufuzi kitandikira ku kyalo walina okubaawo chairman zezo sub branch chairman w'ekibiina ky'ebyobufuzi ku kyalo ekyo mu byalo byonna ebya Uganda tulina okubeeramu ki n'abo abantu kati n'omalaawo n'ogenda kumuluka n'ova kumuluka n'ogenda kugombolola n'ogenda n'ova kugombolola n'ogenda ku constituency kati constituency ezimu zirina amagombolola ne kati wano ng'erubaga egombolola yaayo kati yalimu ate constituency 2 naye procedure zisigala zezimu kubanga already ku constituency kubeerako branch kakati eyo yenteekateeka omuntu bw'ayita okutuuka kyova olaba tuwakanya nnyo Honorable Robert Bode Honorable Gerald Siranda abagamba nti bo be balina obuyinza obuyita ggwe oba obuyita nze kati mumaze okufuuka memba kiki kyenyina okuwaayo eri ekibiina because ekibiina ky'ebyobufuzi kikola emirimu egy'enjawulo ogyeko ba politician waliwo abantu abasasulwa ku kibiina nga si bannabyabufuzi bo nga basoma byabwe era nga bazze ne basaba emirimu ne bagibawa memba w'ekibiina alina okuwaayo eri ekibiina ky'ebyobufuzi yani ka tulina subscription nti memba w'ekibiina agula kaadi agula ebintu nga t-shirt agula ebintu ng'obukofiira bukepusi obwo biki ebyo ekibiina ekisobola okuba nga kifuna ssente ezikikola ki ezikiyimirizaawo kakati ate memba w'ekibiina bw'akwata kaadi n'awangula era waliwo ssente ezijja mu kibiina ontegeera kati awo yengeri ekibiina kye kifunamu ki ssente naye oli gw'oyogeddeko mbw'akola emirimu yasobola okuba nga si memba wa kibiina mukozi ye bukozi kakati bwe tumala ku level eyo tugenda ku babaka ba parliament omubaka wa parliament agenda mu constituency kati constituency nga bwe nkugambye nti is a branch okitegeera kati mu constituency eyo mwebuva abantu bonna obwo obukiiko bwenze nkugamba nti kyalo biki batuula bonna mu delegates conference yaabwe ne basalawo ne bagamba Matiya tumulonze yagenda okutukwatira bendera mu constituency eno kati bo ne bamuweereza district nemuweereza National Executive Committee bali bakola ku approvinga bwa approvinza talina bwayinza gaana Matiya bamuzaala katugambe Kasanda ayagala kukiikirira abantu mu Kasanda ey'omwambuka kimwetaagisa okujja ku kitebe Kampala okufuna kaadi oba tikiti okukiikirira abantu nedda bakasanda alina bali be bagenda omusindika bali alina kudda mu bantu bali benkuganda ate bonna si bamemba ba DP nti nga bw'ogamba nti bamemba ba DP wabula abo abali ku olukiiko lw'ekyalo olukiiko lw'omuluka olukiiko lwa constituency be batuula mwe yali bali delegates conference yaabwe ne balonda ne bagamba ono yagenda ku bwa kansala ono yagenda ku bwa honorable member wa parliament kati awo ne bamusitula chairman wa constituency n'amutwala ku chairman wa district owa DP
owa DP agenda omusindika eno tugeza ekyokulaba ko tetuwa tuwa DP but tuleete ebibiina by'obufuzi byonna bino okubeera naye ekizibu kye tulina ate si bwe biri lwaki nati kati ndaba ebibiina by'obufuzi kati nga nuupu bafulumya list ne bagamba list yeeno ey'abagenda okwesimbawo kati olaba ekizibu kye twafuna mu kulusekanjako mu politics wa Uganda buli muntu bw'alowooza okutandika ekibiina ky'ebyobufuzi akitandika kati bw'akitandika kiba kiri ku ye era ye ne yeetuma era ne yeewa obuyinza okitegeera kati ekibiina by'obufuzi tebikola nga bwe byali badde bikola njagala okulaga example emwe eya Buganda olaba ebika bye tuvaamu nze ndi Wammamba okitegeera ekyo ekika kye kisinga obunene mu Buganda naye ebika byonna bibeera n'obuvunaanyizibwa mu nkola gye biyitamu okuleeta kategorize kati ng'okuleeta gabunga ne boogenda mu kika ekyenkima ne boogenda eri balina engeri gye baleetamu mugema okitegeera naye ne basigala nga is a unity naye nga beegiramu ne bagamba ffe tugenze Buwaya ffe ate abala tugenze gundi oba Singo okitegeera kaakati ebibiina by'ebyobufuzi tebyo byagaana okukola ekyo ontegeera kati ebibiina by'obufuzi byefula kati nga ffe abasinga obunene mu Buganda ekika ky'Emmamba kaakati wadde ffe tusinga obunene ekika ekivaamu Katikkiro Charles Peter Mayiga Justin Lusiga kuffe owakasuli Namugira Kakeeto Lusiga kuffe ffe siga eryaffe erimu ery'Emmamba limalawo ekyo kyonna ekyo ekika ky'owekitiibwa Charles Peter Mayiga kaakati newankubadde kiriwo ekityo bwe batuula mu lukiiko owekitiibwa Namugira Kakeeto alina obuvunaanyizibwa bwe bumu ne gabunga ontegedde kyenjagadde okukulaga nti kati ffe kino nga Buganda ekikolebwa mu Buganda ku bika byaffe si kyekiri mu by'obufuzi ontegeera ebyobufuzi kati katugende ku NRM oyinza okkeera enkya n'owabira President Yoweri Museveni ng'oli memba wa NRM tekisoboka olw'ensonga all powers bazimuwadde yasalawo yamanyi era yamanya n'agamba nti kati ndi solo candidate tewali byakola ki toliwo omuwabira naye eno mu DP tokisobola kikola era Mao wagiramu bw'ati era ye credit eyinza okubeera ku Mao Honorable Robert Mao olw'ensonga nti ye Mao agenda afazaali n'akyanga mu kooti naye nga mugenze mu kooti ng'akimanyi nti kyakyanga kyeki kifu oyinza ogenda mu nuupu n'owabira principal Kyagulanyi otya ate yeliridda watawali kati kankulageko waliyo baafuna obutakkanya n'owekitiibwa Mathias Mpuuga baayita olukiiko olutali mu ssemateeka waabwe ate bamulina ne formation yeyo kwegamba olaba buli omu tewali kibiina kya byabufuzi kisobola kugamba nti nze President General oba nze Chairman oba nze Principal oba nze nti nonda gwe Mathias Sekanja gwobera Vice President Buganda tigwobe tekisoboka abantu bano bonna bayita mu kulonda era kyova bakati kitawanya Honorable Robert Mao bwe yatuuka eggulu n'ayagala okukola ebyo ebiri mu bibiina ebirala ffe ne tujjayo ssemateeka ne tumutwala mu kkooti era ne tumuwangulirayo okitegedde olw'ensonga nti ssemateeka waali takuwa buyinza obwo kati ebibiina by'ebyobufuzi tebirina ssemateeka ekisooka ekyokubiri bitandikira ku muntu oyo omuntu oyo bw'afuna tuguyita form bw'afuna form ng'abantu bamuwagidde ng'atandika ekibiina ky'ebyobufuzi kaakati ye abeera byonna buli kimu powers zibeera kwani ku ye kyova olaba juzi bwe baatabuka baagamba bayisa olukiiko olwa NEC oli n'agamba nti ate Edi Mutwatu atya mu lukiiko lwa NEC nti oyo memba wa NEC oyinza okubeera omubaka wa Parliament akutte kaadi y'ekibiina nga tomanyi memba wa NEC tekisoboka kati nsonga obeera mu NRM n'okwata kaadi ya NRM oyinza obutamanya memba wa SEC kubanga oyo yakusalira yakwapuruvinga era gwamulonda era otegeddwa okumanya nti Mathias Sekanja go memba naye bantu babaletanga muli endejje Obedi Bwanika yagamba Honorable Obedi Bwanika ate abo baatuulayo ddi olaba kyenkugezaawo okulaga nti ebibiina by'ebyobufuzi si biteeketeeke era ono oyinza okusinganawo kale nga 2-3
n'olabanga DP yesooka waliwo UPC eyo nayo simbi nnyo FDC ebadde eri ebadde yenajja nankumbi eyo kati nayo ebadde egezaako kubanga eva nnyo mu Democratic Party kubanga ffe tubakola ki ffe tubaleeta kakati olaba ekiriwo kaadi togamba nti ndaba bannamawulire nga mugenze ekavule ng'abantu bali awo balwana okubeera ku front page basobole omukwata basobole omukwata mawulire ne Honorable Kiwanuka yabaddeyo okitegeera bwete kaadi sibwebira kubanga tawo tobalonderawo bakulondera eri Kimanya Kabonera bakulondera eri Mukungwe bakulondera eri Kalungu East mu structures y'ekibiina oyo naye kati buli muntu yenna akola nnyo okulaba nga principal amulaba akola nnyo President Museveni ng'akulaba ate ebya NRM byo bifu kubanga byo structure tebazigoberera basobola okugamba olaba nga bwe tukugambye nti structure zino ne bagamba tuwandiika ekiseera bwe kituuka nga bagenda mu kulonda President n'agamba mwenna mulonde buli aliwo NRM akole ki ate ekiba kyekaba kyakuwandiisa kyekiba kireeta chairman olwo wekyalo kugamba nti Matiya siwafu oyo tetwamuwandiika naye kati ovudde Kampala oba ovudde wanga bakola ki kyovula bakulimu okubbingana tebagoberera structure za bibiina kati njagala okugenda ku kintu kiri abantu kyebasinga ennyo okubuuza kyebasobola okubuuza kyebasinga ennyo okumbuuza nti lwaki ebibiina by'ebyobufuzi naddala ebiri mu opposition lwaki tebituula wamu ne bikkaanya kyekintu kiri kyenkuwadde ekiri mu Buganda nti Buganda esobola okukkaanya ekiri mu Mmamba kyekiri mu Mutima kyekiri mu Nkima kyekiri mu Lugave kyekiri mu Mpindi kyekiri mu Nseenene ontegeera kati bwe bajja wano mu lukiiko lw'abataka boogera olulimi lutya lumu naye obula oli n'agamba bugambi nti nze ndi wa Mmamba nze ndi wa Ekiti okitegeera ate ekitali wano bw'ogamba nti nze ndi wa Democratic Party byawukana ne NUP byekola byawukana ne UPC byekola byawukana ne FDC byekola byawukana n'ebibiina byonna ebirala byebikola ki byebikola ekyokubiri olaba enkayana internal problems nnyo ziri mu bibiina naye ebibiina okuba ne internal problems tebalina bye babisolovinga lwaki olw'ensonga nti tebasobola kutuula wamu kusolovinga problems ezo olwaki tebalina guidance eya ssemateeka waabwe tebalina ssemateeka ekyokubiri olaba mu ssemateeka kati ngono wa DP eri article 8 article 8 article 79 ekuwa nti bwe banaabanga National Executive Committee ekusalidde bubi omusango si eyenkomeredde ontegeera waliwo kibayita disciplinary appeal board etulibwako abantu ab'obuvunaanyizibwa okuva mu regions ezi 4 ne bagamba nti omwami Ssekanjakko memba waffe wa DP okuva e Kasanda eyo region eyo alina abantu 9 baba babuvunaanyizibwa era bwe bamala okusalirawo bw'oba tomatidde ng'ogenda mu kooti ontegeera ng'oleeta argument nga baleeta bino byonna n'ebyaliwo yonga omulamuzi ng'atula ng'agamba omusajja ono Matiya Ssekanjakko mwamusalira naye si mu butuufu kubanga ekintu ekyaliwo ekiti obanga ne bagamba nti Matiya Ssekanjakko kyebakusalira kyekyo kati kooti neekoonamu ki kaakati eyo process teri mu kibiina kirala eri mu kibiina eki kya Democratic Party kyevudde nkugamba nti kati tosobola kutuula n'abantu balina nkola na ndowooza ndala ontegeera ekirala twafuna ekizibu buli muntu alowooza nti yajja okugjawo ekizibu oba yajja okubeera flaga bearer mu opposition ate kati buli omu agamba nze nnina okubeera okitegeera era kyatutawaanya esaidi z'enaggulu eri olw'ensonga bonna right honorable former prime minister John Patrick Amama Bazi ayagala retired Dr. Kano Kizza Besigye ayagala waliwo Gilbert Bukenya professor ayagala n'abalala kaakati bali abalala kye bakola bajja ne bajjamu Dr. Kizza Besigye ne bamutu already ne bakakasa nti oyo alina okubeera ku ballot
kati abasigalamu naffe tetuleetaani ye John Patrick Amamba baze right honorable former prime minister kati olaba ba opposition ababiri ab'amaanyi be bazze ku ballot atenga mwani bale muleta opposition kati ekintu tukisobola olw'ensonga buli omwagamba nze nsobola kati bw'amalaawo abantu be bano bamugamba gwe tovaamu okitegeera oba baagala baweggwe kati kiba kikola kitya tuba tetusobola kyekizibu kye tusinga okufuna nti bwe tutuuka mu challenge ya President Yoweri Museveni okitegeera ajja solo candidate kwegamba ye najja yekka kati aba alina obbakuba kati jjukira bali abamu aba DP bagenzi balonze Dr. Kizza Besigye abamu aba DP balonze former prime minister okitegeera abalala tebalonze abatatumaze muganya okwegatta tetusobola kwogera lulimi lumu lwaki nti entandikawo y'ebibiina n'empuliziganya y'ebibiina n'enkola ebibiina gye bibeeramu ne ssemateeka alina okutambulirwako ekibiina biba tebikola ki biba tebiriiwo ekintu ekirala mu ngeri gye tuleetamu bammemba ba paalamenti wano kibeera kizibu nnyo kikola lwaki nti mu DP kyanguwa nga bwe nkugambye tukyali kitawanyizibwa Honorable Robert Mao naye kati NUP tekisobola kikola lwaki tesobola kikola olw'ensonga nti bo balina abantu komiti egamba tulonze kati NUP tesobola kikola olw'ensonga nti vetting abawa kaadi bali ku kitebe ekavule era gwe olina okuva emukono ewaffe gyenzaalwa era gyembeera nzije eno kavule bandabe kati abali abantu b'emukono bo ne baba nga tebakoze eki kati jjukira bwe munaatuuka okunoonya akalulu nakanoonya mu bali era bagigabira kavule era nga bwe balina okukuuma kyovula baffe tetukikkiriza mu Democratic Party era kyovula lwaki tugamba Honorable Gerald Sirana ne Honorable Robert Mao temulina mmwe buyinza bulonda muntu wabula bwe muba mulina omuntu gwe mulaba nga wankizo mulina kukolagana na eri bulanchi yaffe nebagamba nti ensonga eno ku muntu ono bweti ne bweti tumuleete akati waliwo ekintu ekirala ekitu ayetaka kadi mu structures entuufu talina kujja ku head office ayina kubeera mu structures z'ekibi mwasangibwa era structures ze zino okumulonda nti ono yalina okukwatira benda ziba zimumanyi era nga gebeera bye bagenda okuuma akalulu okkanoonya kati ekizibu ekiri ku NUP kiri nti bo tebalina structures zolaba eza NUP zonna za Democratic Party oli Honorable Jola Sulaiman Kidandala yasitula gundi zaffe zonna nazitwala era kyova olaba bw'ogenda okugenda gy'ogenda osiŋŋana nga gwe bagamba nti oyo wa NUP ng'ate memba wa DP oba yali memba wa DP okitegeera naye kati tanaba kugikola ki kugikomyawo kakati tebalina structures kati kyova olaba lwaki bo bakola ekyo okitegeedde kyova olaba nti olwokuba tebalina structure kati oyinza okumbulira nti structure za NUP mu Mambuka ziri bwe ziti structure za NUP mu Gundi ziri bwe ziti kati ne wano recent elections lwaki babadde n'omugundu gw'abantu bafunye obululu 9 kitegeeza ki nti eri teri structures kati obululu obwo n'obwo obululu 9 bwaweereddwa ku oli omuntu abantu abamumanye eri nga muntu so singa kibiina ebibiina birina okukola bino nga bwe birina okubeera ne badevelopinga structures sagira nti bwe tugenda mu kulonda oba mu kuleeta ba candidates tuyita mu structures zaffe zaki ez'ebyobufuzi kakati waliwo ekintu ekirala nti ekibiina ky'ebyobufuzi bw'osiŋŋaana ab'oluganda nga be bakikontrolinga era be basalawo kiba kya bulabe kati nga bwolaba NRM ne NUP bafaanagana eno eriyo President Yoweri Museveni ne General Salim Saleh okitegeera be batambuza ekyo eriyo Honorable Kyagulanyi ne Honorable Nyanzi era nabo be batambuza ekyo era olaba abantu be basalawo ennyo eyo kakati olw'ekibiina ky'ebyobufuzi biba bifu tulina okudda ku mulamwa lwaki njogera nnyo ku kibiina ng'ekya NUP kubanga ti NUP yalinga akoze eki yalinga akyalidde empanga NUP
kuludda oluwabula gavumenti. Kaakati ekibiina bwe kigaana okubeera nga kikwatagana n'ebibiina ebirala ne kiraba n'enkola yakyo kya bulabe. Kati olaba essaawa eno n'ekibuuzo kye njagala okwegamba okubuuza abatuwuliriza. Bwe baali bagenda Mambuka olukiiko lwatuula olwabo olwa opposition mu parliament ne lugamba netugenda wa Mambuka. Okitegera bonoonerayo ki ssente. Essaawa eno ndowooza okwosa enkya ku Thursday bagenda Mombasa, I think Mombasa oba Kenya. Bagenda Rwanda. Bali mu Kenya. Mu mipiira ja East Africa bali Kenya. Naye ssente ezaakozesebwa eggulu ntono nnyo kuzigenda okukozesebwa wano. Ne wano ndowooza parliament yesasula. Kandi byonna byebisasula nalu era yasasula. Kaakati ekibuuzo tekinnaba kujja ekyo lwaki ssente z'omusolo zoonoonebwa. Ontegeera kitegeeza ki nti opposition, current opposition teyeeteekateeka, terina strategy. Okitegeera buli kye bagenda okukola. Current opposition buli omu ali mu kulya mu kyasoma. Afubutuka bufubutusi n'akirowooza nga bw'akirowooza bw'akireeta. Ffe si bwe twakolanga. Opposition mulina okubeera ne strategy. Tugenda kukola kino era tugenda kukikola bwe kitera ne mu notifyinga ne bammemba bonna. Ne babeera nga bali ku koosi ne mulema okukola ki okwawukana. Naye bw'osinga n'opposition ng'ayogera kyo nono mulala opposition naye nga muli mu same house. Kyekiri kye njogeddeko wali ku Buganda nti Buganda ejja n'olulimi lutya lumu era bonna boogera olulimi era ne bakkaanya. Ne baba tebakkaanyiza aba batakkaanya ababeeramu abatono bakkiriziganya kiri collective responsibility. Kati njagala okulaga olaba etteeka lino eryayise ery'emmwanyi. Etteeka lyaba terisobola kuyita. Anti kati waliwo okulobinga, waliwo ogenda n'osolicitinga for votes kubanga bano byakunoonya bululu. Abakulembeze ab'opposition baali balina okugenda Mambuka, baali balina okugenda Mwankole, baali balina okugenda Eastern. Bolobingo bamanya BNRM. President Museveni ng'amaze obateekamu ekigambo. Sookoleke okimanyi nti abamu ab'opposition balonze bawagidde NRM. Ab'opposition bawagidde NRM. Nga bo opposition ddala. Ekyo simanyi. Naye ekikulu kyabadde nti abantu abo olina obbatuukako mu budde. Ne mukola ekintu ne mugamba bannange bwe baleeta motion tugiwagire n'obalaga ate nabo n'ogenda ku sayidi yaabwe nabo n'obasapootinga newankubadde bava mu bibiina byabufuzi byawufu ne mugenda okugenda mu parliament ne bwe baali liwangudde naye nga opposition ebadde nga solid ezze ng'egamba nti ffe tusibidde ku kino oba ontegeera naye ekyo tekiriiwo wabula awo osaawa eyo motion bw'eba egenda mu maaso olabira ab'opposition bali ku kintu kiringa bwogenda bwe tugenda mu kisaawe ng'obali to training ne bakuyingiza mu mupiira gwa banno to training era ojja kutuuka mu tolina byojja kukolamu olw'ensonga tomanyi preparation bwe zibadde zikola ki zigenda. Kale Mwami Ben yatugende wa wobadde olaba nga ndi mu kuwandiika nina population nina numbers zembadde nnoonya esooka UK gye tukopa ebyobufuzi erina milioni 6,931 13,144 ng'abantu ebibiina by'obufuzi eby'amaanyi e UK kuliko Labour Party era kyekiri mu buyinza ne Conservative Party. Labour Party yatandika 27 February mu 1900 emyaka 24 egiyise erina bammemba emitwalo 36 mu 664. Population ya UK eri milioni 69 n'emitwalo 31,310 naye Labour Party ekibiina kiri mu buyinza kirina bammemba abali ku website yaabwe emitwalo 36,664. Conservative Party yatandika mu 1834 emyaka 19 egiyise erina bammemba emitwalo 13 mu 1000 emitwalo 13 oba milioni 13 emitwalo 13 gigino mu 1000
emitwalo 13 mu 10 mu 6 mu 8 NRM mabega kawo yatugamba nti ena miliyoni 18 ezaba memba tekisoboka ku population yaffe emiliyoni 45 n'okusobaza batubala kati wano nze ndabanga ebitagatta bulungi wano ndaba nti bamemba babekenneenya okufuuka memba wano mwaso okufuuka memba akamuzi nti ku miliyoni 45 ezaffe NRM ebako ne miliyoni 18 ekyo kiba kifu wano ku miliyoni 69 Labour Party inako emitwalo 36 kakati kansokere ku kiri ekya NRM bw'ogamba emiliyoni 18 ng'okulonda okuwedde yafuna miliyoni 5 si bwe zaali point something zaali 5 kati osuubira nti emiliyoni 18 emiliyoni 13 tezalonda kiba kisoboka tekisoboka omanyi oli balina ekintu kye boogera mu kuba kubba kalulu olw'ensonga ako exaggerating figures such that nti gwe bwogenda okujja olwedde oba watidde dda nti owange omusajja alina abantu kati bwe basoma eri naye tezironze kati obodde naye ekikulu kiri nti NRM terina structures zisobola kuleeta abantu abo bukadde 18 lwaki nakugambyeko wali mu ttooko yange nenkugamba nti bo batuuka ekiseera ne bawandiika abantu bwe bamala okuwandiika abantu ekiseera nekituuka pulezidenti n'agamba bonna abaliwo balonde bonna abaliwo bakole ki balonde kakati olwo babala otya nti bano abaffe be bano nabali abatali baffe be bano tekisoboka ekyo kiba kikola ki kiba kifu kati eyo figa ya NRM nfu lwaki ngirese obadde ondaba nga ndi ku simu wa nga nonya bano bo balina bamemba bameka akati bano bo batuufu nti abantu babwe even balina ku website okitegedde era babamanyi n'okubamanya era bw'otunuulira ennyo bwe baba balonda baba bakola n'estimation ne bagamba nti kati ng'e Kampala oba ne bagamba London nti tusuubira okufuna obululu bwe buti waffe okitegeera ti statistics zaabwe zikorespondinga bulungi ne kye baba balowoozezza okitegeera ekitali ku NRM bw'oba olina miliyoni zino lwaki ati mu Buganda bajja ne bakkubirawo ng'olina miliyoni kono ojja kwesangana miliyoni 18 oyinza okwesangana nga miliyoni nga 8 ziva mu Buganda naye ati ne bajja ne bakuwangulirawo kiba kisoboka logically kati kyekugamba kino NRM yeebuzaabuza kakati njagala okikwasaganya n'ekibiina ng'ekya DP ffe tuli country wide era tulina structures wonna mu ggwanga okitegeera newankubadde kati zaali zafunamu ekiikaawo nga zigenda zigabibwa NRM ne zigabibwa ne NUP naye zikyaliyo gyeziri kati zirinze bulinzi misango gino kuggwa ate ziddemu zizuukuke zikole ki zikole naye olaba DP osiŋŋaana abantu nga bakugamba ba DP olinayo memba wa NRM gwoyinza okungamba nti oyo memba wa NRM Nadduli memba wa DP tokimanyi nti memba nyonyo wa DP kakati njagala okutegeeza NRM n'alemererwa tusasula kati kitegeeza bali abantu bakozi gwe boyita bamemba bo bakozi kati wano ekisooka bimu ku byenzudde ebibiina bya Uganda website zabyo tebirinayo bamemba nti for example nti katukebere wa tukebere National Unity Platform National Unity Platform batujikebera wano simanyo inajja tukebere wano tulabo bayina byo bamemba kubanga bayina bibakwatako ekibiina kunozo olaba kino National Unity Platform ne bateeka mu Luswayiri bw'okebera Parliament of Uganda balina ababaka 57 tulaba membership kati bwamuseka ku kyekiri kye nnakugambye kikiri kitwogeddeko ekya structure kakati bw'ogenda ku kitebe kya NUP bakuguza kaadi tekiri mu bukakafu babyogera naye gyekiri nali nkirabiddeko dda naye kenyini nali ngenze ku NUP ngenze kuyita principal nga tulina omukolo gwa church nensiŋŋaana ng'abantu basasula kaadi
naye nga tebabeeraawo kamoki era ginasigana bava Masaka nga bali mu layini ekyo nakirabira kwata nekumpulirabuuliza era bakimanyi n'okukimanya kwolwo yali agenze waliyo okulonda kwali saidi z'eggulu n'ensiŋŋaanawo omukyala bamuyita waliwo omukyala personal assistant we era gwe nayogera naye era finally teyajja ku mukolo gwe gwa kyaki kubanga yali akyali mambuka eyo naye kyenjagala okugamba nti tosobola kumanya bw'osiŋŋana abantu nga bagenda batunda kaadi ku luguudo omanya otya nti sekanjako memba wange njagala nga in conclusion ebibiina by'obufuzi birina kukola ki eby'Uganda kuba analysis woolaga nti ebimu biriwo mu bumenyi bw'amateeka ebirala biyimiridde ku muntu nti omuntu oyo singa avaawo nabyo bigenda kakati ebibiina by'obufuzi naddala kanjogere ku by'opposition saagala kwogera ku NRM kubanga NRM is President Yoweri Museveni ne some few individuals era President Museveni bamuwangula ku bwa presidency oba naavaawo no more for NRM NRM wegenda okukoma ate kati esobola okubeera nga DP ffe tufiiriddwa batayo omugwanya Kasolo baberikiro kiwanuka badokita Semogere basebaana Kizito kati n'essaawa eno kati gundi naye amazeeko era katugenda naye kumuggyako tuleete Honorable Robert Mao tugenda kuleeta omulala tuleete Dr. Lulume otegeera tumuleete naye ajja kutuuka ekiseera naye akola ekyave oba nze nzije oba n'abalala ekyo kyekibiina ky'ebyobufuzi ekibiina ky'ebyobufuzi tulina okuddayo ku nnono zaakyo lwaki kitandikibwawo era bwe kiba kitandikibwawo kirina kukola biki era bwe kiba tekibikoze kisaanye okuwandiisibwa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi tekisaanye kuwandiisibwa ekikulu oba ekisooka ekibiina ky'ebyobufuzi kirina okufuna abantu abakulembeze okuva mu byalo kubanga ow'ekyalo yaba akumanyi chairman w'ekibiina ekyo ku kyalo n'akuwandikira n'akabaluwa ne bw'akuwandikira akabaluwa n'ogenda ofuna kaadi ekavule mu bitabo byegundi oba okikola ki oba ne bw'akuwandikira akabaluwa ate mu DP tekisoboka tosobola kugenda kufuna kaadi ku kibiina ku kitebaawo ku State House ate kati gwani era olaba nze Dr. Semogere bwe yali anguza kaadi yasooka yaŋŋamba ddayo ewammwe okitegeera genda bakuguze kaadi bakuwandikire nnyo ziba zikola tezikola ate ezimu ezisinga era olaba ndowooza waliwo FDC eyo kati yeeriwooko ne UPC eyo kubanga UPC ogiraba yo eddayo eri ewaabwe naddala erinnyo mambuka era ne baleeta omuntu waabwe era nga bakulaga nti we bali mu kitundu ekyo ekimu ne DP katonza genda mukono buyikweyo Dr. Lume gyali ku gulawundi era mwana muzaale wawo kwegamba ali mu story tajja ku kitebe ontegeera kakati bwe tuba tugenda kuzimba ddala bibiina by'obufuzi ebinaakolagana mu opposition tubeere n'olulimi lumu tulina kusooka kunyweza structures zaffe bwe tumala okunyweza structures zaffe abantu ne bava nga bayise mu structures ziri okutuuka we balina okugenda muki naye kati olaba ekitutawaanya kati kankulage weesiŋŋaana abantu abaali mu by'obufuzi mu 6 mu 7 mu 8 ne mu 9 ne mu 2020 n'owa 220 owa 220 yakulembera ye leader of opposition owa 2 meka 2 tamanyi opposition ebadde etambula etya ebadde ekola etya ye tuyinza kukola tutya okuleeta naye yakugamba nti nza ekibiina kyampadde awo bwe buzibu tukola ki bwe tulina okudda ku traditionals nga bali bakadde baffe ba Evaristo Nyanzi ba Dr. Paul Kawanga Semogere baleeti Sebaana Kizito basekweyama nga bwe bakolanga okitegeera twalina ekintu kye bayita endowooza nga tutambulira mu ndowooza naye twalina ebibiina ebi Democratic Party yali ennene era ey'amaanyi UPC then ne CP naye tewaaliwo conflict wakati waabo nga bagambye Matia nti avakasana nti ati ew'amaanyi nti waki wa UPC yaba abeereyo Chiwa ava mukono te yew'amaanyi eyo mukono municipality nti yaba akola ki owa DP kati omulala aliyo wa UPC nga takola ki niwo tekiriiwo weesingana kati laba ekyabadde eno saidi za gabalonda ono mukyala obubeeni MP ekigezi ekyekisolo nti opposition twabaddemu ne bakandidate Nupu yabaddemu
FDC yabaddemu otegedde webale nnyo webale nnyo kakati lwaki nti bonna abagenze teriyo structures kyobudde lwaki nti olwokuba tetulina eyo yali gundi ya Democratic Party kati UPC ne DP kubanga bali balonda okusinzira ku ddiini kati aba UPC babanga bakristaayo aba DP nga bakatuliki kati awe wali era kyovula abajja bewangula bwe batyo kakati structures teziriyo gwate otwalayo candidate kisoboka kiringa bwogamba Matia bagamba ne bagenda ne bakusuula Kenya bweyagala bakulonde newankubadde obeerako Kenya tekiba tekisoboka olw'ensonga toli waabwe ne structures tezikwi omuntu bw'abanga agoberera structures kitegeeza okubanga mu structures bamumanyi bwe baba tebamumanyi bateekeddwa okubanga balina kye bamwegombyeko ti omuntu engeri gy'alina influence waatyo tusobola okukozesa structures nga bwe nakulaze ku omugenzi Abu Mayanja kakyama oyo azaalibwa waffe Engogwe era gye yazaalibwa era gye yaziikibwa kaakati naye yava Engogwe n'agenda wa nkuwadde position mulema ava ekyotera kaliisizo n'agenda wa ekyaggwa eri ebuvuma nti olwo structures zino ez'ekibiina ziwuliziganyiza nti mumutuweereze eno kubanga asaanidde muntu wa muzinzi so si byagamba bugambi nti futu soldier tukuwadde gendako nawe mu parliament oteesa ebyo tebikola ekintu ekirala era kyova olaba kati mu budde buno abantu basobola kuzimba structures lwaki tebasobola kuzimba structures nti tekyakolebwa tekiri mu mutima gwabwe wabula bo balina ekintu kyabwe kibabala ekyebyobufuzi kyova olaba political parties zibeerawo ne zitiika ne zimala ne zikola ki ne zibula lwaki zibula tizibulira ku nnabyabufuzi oyo okitegera kati beyond after 2031 oba elections ezo tugenda kuddamu kulaba NRM kubanga President Museveni tasobola kugenda egyo myaka nga akyali w'amaanyi kati ate bw'anaamala okuvaawo ate NRM egenda kuleetana era obudde bwenyini bakugamba solo candidate no change simanyi ki kayaso ye Ronaldo waabwe bwe yateeba yakuba mu katimba kashenze basobola tebalina Ronaldo mulala era tebamuguluminze otegera unless nga bagenze mu nsonga ndala nnyo naye nga tumaliriza nina ekintu kyenjagala twogereko okwo katono yensonga okugoberera amateeka begataba mu ggwanga eggwanga terisobola kukulaakulana era ekintu ekyo ndowooza Oweekitiibwa Katikkiro Mayiga azenga akyogera nnyo nti amateeka bwe gaba tegagobereddwa bwe gaba tegakwatiddwa bwe gaba tegaenforcingiddwa ezo agents ezirina okugaforcinga tezisobola kukola ki kaakati abantu balina emisango mingi nnyo mu makooti naye ruling tebaziwa ani musobya anti kaka ekitongole ekiramuzi kiyinza okubeera ekisobya nga kirina due influence ng'oli agamba nti sekanja kkoyo tomuwa ruling eyo gwewogerezaako bajja kudemotinga bakole batya okitegeera kakati ekyo kintu challenge nnene nnyo nze kyensaba ekitongole ekiramuzi kyetengerere mu bintu mwe bali abalamuzi abetengeredde bo ne basala nga bwe baba bakoze eki nga bwe bategedde naye ate mwe bali abasala kubanga gundi akoze eki kata judges abo bakola ki kakati ekyo nti amateeka kintu kikulu nnyo mu nkulaakulana y'ensi n'eddembe ly'obuntu kati olaba keesi eno eya Kizza Besigye Kano Kizza Besigye eyo keesi mu mateeka teriiwo mu mateeka era senga bagambye nti bagitadde mu high court oba ku court of appeal oba supreme court tebalirese na Martha Karua ate oleeta waaki bano abafuwano bwe bali ba Elias Lukwago ba Nalukoola ba Muyizi bajjajjajuinga kubanga amateeka galina description kino kirina kuba bweki nakyo kirina kutambula naye eri mu Kangaroo courts
gye tuyita rule of the jungle teriyo tteeka. Yali agamba nti wabadde n'emmundu wabadde nayo nti birafa onkusalidde bwenti ontegeera. Naye mu mateeka muntu agamba nti ye nti emmundu omuntu yatambula okuva e Kasangati n'agenda ku Entebbe airport ne bamu inspectinga n'alinnya ennyonyi n'atuuka neri ku airport ya Kenya naye ne bamu inspectinga n'agenda ne mu hoteeri ate emmundu evuddewa. Ndowooza olaba kyekiri kye tugambye amateeka ate amateeka enkola yaago gutoyinza kgenda mu nsi ndala n'olagayo kasajja ffuba eryo eri olina kuwowaabira eri ontegeera. Olaba na wano mu Uganda wennyini singa omusango oguddiza e Kabaale bakuzza Kabaale kubanga eri gy'olina okukola ki kaakati gwagenza okwata eri kaakati mbadde njagala okugamba nti nze mbadde nsaba kubanga ekintu kyonna head of state abeera mukulu nnyo mu kupromotinga n'okunyweza ekyo President Museveni alina okukikola alabe nga amateeka gagobererwa bulungi era nga ganywezebwa. Amateeka bwe gananywezebwa tojja kubeerawo bino nakuba abantu kwogera bitatuukiridde ku social media oba ku press conference ezo. Olw'ensonga omuntu ajja kuba akimanyi nti gundi Besigye bamusinganye n'emmundu e Kenya nti kooti za Kenya zimujajingi zimukole ki oba kati gosobola okomplaininga ng'ogamba nti omusajja oyo wuuyo ali eyo naye alina ki ebyokulwanyisa bali nga bamukwata nga bamuteeka mu kooti ziri nga bakola ki nga bamuwozesa gumusinga nga bamusalira. Okitegeera. Ekyokubiri omuntu civilian talina kgenda mu kooti z'amagye. Civilian talina kgenda mu kooti z'amagye kubanga ziri kooti n'abazibeeramu tebagoberera mateeka. Si bannamateeka tebasoma mateeka tebagenda nko mu law school kati kyovola si bammemba ba Uganda Law Society byonna bireki naye kati bo bakolanga bo engeri gye baforcingamu discipline mu magye tegoberera mateeka. Oba ontegeera engeri gye baforcingamu discipline tegoberera ki mateeka. Kakati ate bw'otwalayo civilian atakwatanga mmundu atalina mmundu okitegeera. Kyentegeeza civilian kati kanokiriza Besigye alina title naye civilian kubanga yawummula amagye najja mu civilian code. So nze kyensaba president nsaba ne agency zonna ez'amateeka nsaba nnyo zipromotinge amateeka rule of the law tuleme kubeera mu rule of the jungle kwegamba nga amateeka gakolebwe gatambulibwe ate nsaba n'ekitongole ekiramuzi kiwe judgment z'abantu mu budde abantu tuleme kubeerawo batiya twesika nti etaano tegusalibwanga mugusale gunsinge oba gukusinge tumanyi n'ekiddako. Tweyanziza nnyo wonna wabadde osinzira okubeera nga otulabira tukwebaza olunaku olwaleero tukomye wano twogedde ku musango ogutuuse ne twogera ku munnabyabufuzi alina kubeera atya memba alina kubeera atya ekibiina ky'ebyobufuzi kirina kuyisa kitya ayagala kaadi yonna gijjawa tukomye wano leero tujja tandikirawo.